Balamusitanye bannange mukyonyo ogenda kwogera mu Luganda lwokka olwa talwulira amulinaanya amuvuulire. Okusookera ddala njagala okuyozayoza ssebo mwami Robert Mukiibi ne Mukyala Rose Mukiibi mwebale nnyo okutuuka ku myaka 3 gy'obufumbo. Mbayozayoza ku lwange, mbayozayoza lw'essatani lwe tuwangaliramu nnyo okusinzira ddala mbayozayoza ku Bwakabaka bwa Buganda obwantumye okubayozayoza okubeera ekyokulabirako ekirungi era eky'omuwendo mu ssaza lino. Banayinza bamubungalo. Ekirabo ky'obufumbo kirungi nnyo era kinene, era abakirimu ne bakiwangaliramu tubeesimbisa nnyo mwebale kubeera kyakulabirako kirungi etuli. Manyi waliwo bangi abali mu bufumbo boona basuubira okufuna naye buli bw'oyisaawo omwaka ndoozi obufumbo gye bukoma okola ki okweyongera okuwooma. So ssebo ne nnyabo Bamukiibi mwebale nnyo okuwongera kirabo ekyo era tubasaba mugende mu maaso tukome wano nga muserebuletinga 60 years mu marriage ba 50. Boogedde ebirungi bingi ku famire eno n'obuweereza bwabwe. Ekintu ekisinzemu obukulu okugira ddala ku musomesa ffe asomesezza oba kyayogedde ne buli mukyabadde ayogera bwe buweereza. Omwami n'omukyala Mukiibi baweereza communities zaffe mu ngeri nnyingi, mu Kereziya, mu Buganda, mu community endala zonna ze babeeramu. Ekintu ekyo kikulu tubeebaza, naye ndowooza nze ate ndooza kyekyongedde okuuma obufumbo. Buli ali gyali nga toweereza nga tonnakyogatta ku community, ndowooza yapendi mu kintu kya famire eyo naawe oyongere okukola ki okuweereza. Kubanga community twetaaga abantu nga bano balina abakamalungi naye bavaayo ne bajja ne bakola ki ne bayimirira naffe ne batuyamba buli kimu ekyo bakiguddewo. Ekyo nno tukyebaliza nnyo tumwebale nnyo mwebale ddala era mugende mu maaso. Ensonga endala ey'abaana abasinga ffenna tuli bazadde wano, naye bw'otuuka omwana n'omuzaala n'akola akabaka akakwebaza n'ayita mikwano gye byonna bwe nga temutegedde ne babatuuza ne bategekera enkola ng'eno, bwe muddayo eka mwebaze Mukama nti omulimu gukoze, abaana be bakunze. Abaana baweesa ekitiibwa, abaana bantu balamu, abaana bakoze omulimu tubyerabiddeko. Bannaffe abali eyo naffe tutwalenga kyakuyiga nti okwagala abaana si kuba bibiyita, naye okwagala abaana n'akola ekintu ekivaamu n'akuweesa ekitiibwa, ogwo gwe bayita okuwunyula. Ndowooza ffe abasinga wano oluusi tukoze nnyo omukwano gw'okwagala omuntu okusinga ate okuwunyula. Njagala okwebaza nnyo omwami n'omukyala Mukiibi, mwebale okuwunyula abaana, mwebale nnyo okuzaala abaana abatuweesa ekitiibwa, era ndowooza ffe mu community tujja kufuba nnyo naffe okulaba ng'abaana baffe tubakuza mu ngeri eyo. Ssaalongo omukulu MC ayogedde ku era nga anyonyola ku ky'abaana nti abaana bano buli tubagatta ne babeera ne bannaabwe ate batuwa ekyokulabirako, abo ne bakola ne bayigira ku bano ate nabo ne baba nga kiranda ekyempisa ennungi. Ekintu ekirala kyenzize muno olwaleero mu Buganda tulina omulamwa ogw'obumu n'okwekulaakulanya. Bw'otunula wano akawungeezi ka leero, buli omu atambudde olugendo okutuuka wano, buli omu ayerekedde bingi najja asanyukire wamu n'omwana n'omukyala. Obumu obwo bukulu nnyo. Njagala okutwala kakisa kano okubeebaza nnyo nnyo okuyimira awanga wamu
n'omwami n'omukyala Mukiibi ate ne mulaga omu okujja nga tumusanyukirako abamusanyukirako okuba ng'awezezza emyaka 3 bufumbo. Mwebale ne mwebale ddala okujja. Nja kusembyayo nga mbasaba nti buli omwami wano tulidde omubuulizi waffe, tulidde aboogedde bingi, buli omu ajja ekimu akitwale. Bw'oba n'obufumbo mu mwaka gumu olina kyofunyemu, ow'ekkumi olina kyofunyemu, amaze kufumba emyaka 2 naawe n'aba 3 waliwo n'omukyalo wa 37 ndowooza naye alina n'ebyafunyemu. Ffenna tutwale ekyo okuyiga mu bufumbo buno butuufu. Nja kusembyayo nga mbajjukiza nti nga 25 tujja kuba n'okujaganya okwa Buganda dina, tujja kubeera kumpi wano mu East London. Mwenna abasobola nje mubeewo tujaganye tusanyuke. Ate ndowooza tujja kusala keeki endala lwa tujja kwongera okusanyukira bannaffe. Ono omukulu ono muweereza wa Ssaabasajja Kabaka amaze emyaka ebisukka 8 ng'ali mu buweereza. Baneensabe ekyo tukubeko mu Kabaka. Ssaabasajja yasiima n'amulonda ekisanja ekyasooka, bw'akimala Ssaabasajja n'addamu n'amusiima n'amulonda ekyokubiri, era ndowooza bw'anaatuusa ajjamu n'ekyokusatu. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Buganda